Myezi 3 emabega St. Fred obeerawo Makindi bwewandisa si gyobeera walobera mpereere bwenanga kemeka abiri aje addako yogera jange gikujamu abiri mugumu bweddu osinga kuwandisa omukulu gwa abiri mugumu olinakemeka abiri mugumu bwoliwezanga 25 najja addako newandiise mpaka ndija ku myaka 15 ani okuwandiika twatandikira 16 kati nagisuka ddimu 23 24 tekakawo ekinkumu kyo soko kisangule sangula bwoti tekako guno mukono right nakozesa kino kuwabe tekako right addako wakozesa kiriwa kino tekako kiri sigenda mulimbamu sigenda kijjako kati beerawo tekako lugalulala oluliwa wekyo ekikukuwa mukono gwo bakozesa kino owayi okalenga bibyo katwabitaddemu ntaddeko soka okoleko oyo tekako nasi eyalwait guno ono si ono lefuti kale left tokuombako kugamba nkumbeku lwaki wetumiikiriza totekako lulukombyeko eko luliwa tekako kuli omukono tekako byonna binkumubooti totekako kikati binkumubooti ogambye gwani sempija fresh sempija fredi obeerawo makindi esebo esaawa obeera makindi yesebo nakozesa emirimu mingi kola booti funawo ekipapula genda kudamu owandise nagamuntu teyadda yadda baba ne pisito gwenya teyadda oitebwayisi ate nze ntambule mu motoka kati waliwo omuntu ayinza okukimandaga muntu kino yali mu booda ani waliwo omuntu ayinza okukimandaga muntu olati mwepika mugimuwa allah addako bane tetulina budde tunyuke yo awani jawo nonjasamira nnyo buutu anko so watugaye mukamuntu ndagamu tuzakome waliwo nakaliya wala katuwa tulumbye bulungi kitegere sendera ko wali ngani kijimpunya ebyonyiganyiga twabinyiganyiga dda bawudaga muntu yange ngonu nawe yatsama kawani kigwefa sawa satara afanya tugambi tinaga muntu zaffe kyankomyewo ate ndi wamwe wenyikitsanyikitsa nange nekaga security abonamba kubye lwaki mukole fujjo olwaki mutukolako ensasaki bandaga muntu yange ebintu byemukola si birungi giddemu birungi mugende mumaaso kyosiga kyokubungula onkolimira mongolia ayita bayaaye namonkolimire gwefana asitulinaku yadde obuzibu nze mbulina
Sirina. Kati koze eki. Tewali. Tukuwa balina masimu gaabwe ate kwagala okumanyira. Yakukuba kwe. Pandaga muntu yannyini. Yalagenda kaluma. Ndowooza tujja bakeererako enkya. Nze asembayo kintu. Yukira ku nze. Gwani amanyago. Mbutonzijukira. Tiyogera tuteeke wano mulala. Ulakulisawo olabe mu kufaananyi naawaawo. Subira kweyewandiisa wekka. Kati yagala amanya geratera kundagamu. Yogera amanya tuteeke wano mu kompyuta tulabe erinnya lyo. Bonna. Bannange gwani amanyago. Ate makol ni chali king of kings sira honorable Reverend Kamta South IGP Magara Ambassador. Original boy. Nothing bombo kati yetimana konko de moto kila sio kila audan man sasa. Modenga tande bula combine. Pandagamu. Weka. Unabatuko abatayanje batukoze sigenderede. Eto badokolati. Mukabya amanya abiri. Gwo biki byoyogera. Jemukena teka kumulaga muntu. Gonna. Endagala muntu yeniwo olujja. Donald Nuvumenega no jimpa. Okambye gwani. Ate makol mi chali king of kings sira honorable Reverend Kamta South IGP Magara Ambassador. Original boy bombo kan bonda kila sio kila audan man sasa. Modenga tande bula combine. Pandagamu. Gawandike mukolo kompyuta mukono mpodgun na mto. Tani koliye migambo anko. Ha. Bagenda okulaba teyadda. Yadda. Bati bagenda okulaba teyadda. Bagenda okukebera bagenda okulaba teyadda. Tokikola. Twogere mu muntu. Soko vebya komedi tokikola. Mniga yazagedde njagaye. Ndaga muntu yalisubira bingi. Layini zete ziri manyake. Agala gazikyusa kuba makafaananyi awo. Kati mpanda ka muntu. Nze nokulaba nakava kitalya mada. None mungu aliwaka mu kitanda. Kirigirawa. Bigirawa. That's the story. Ndaga muntu yo simanyi bw'ona akitwala. Naye nze kompyuta wanendaga ntino. Jikake. Ekulaga mbunuki. Bufaananyi buliko obubiri. No, ina kintu kyendaga wano simanyi oba ki. Naye funa ekipapula awo nkubulire. Funa ekipapula. Nga tonnansaba kuba enkumu ngamba funa ekipapula. Wamanya bwongambira gesigategedde bulungi. Chali gundi. Mutalimu chali. King Slayer honorable Reverend Kamta South IGP Magara Ambassador. Original boy. Bombo kabonda kila solo kila. Audan sasa. Mwana jana sana kwa kutalimu oyo. Talimu. Wakozesa kinkumoki. Bandera ko titei. Awuteekako ekikyo oba olina oteekako ekikyo. Teekako ekinkumu wano. Teekako ekinkumu. Oleya pandika yateekako titei. Teekako naawe ekinkumu tuve wano. Tonkaka. Teekako ekinkumu. Teekako kino. Nateekako kino. Era teekako kino. Njagala kino. Ate gwayagala. Teekako naawe ekinkumu. Lwaki mulina effujjo? Bwana record. Nzijeko. Papa ki? Buyaka. Security. Sokole tegundi katayimbwa. Ndaga muntu yo teyadda. Oh no! Oh nali wakati. Ya myaka etadde mu kabira. Oh ye gundi Jose X-Ray YouTube. Yoyo. Ebijateekayo video. Sekusabako abantu abiri. Bulijjo manyi we Masaka. Naye bwe yateekayo video yaffe abantu omutwalo mulamba ne keetoola kati. Kati si balina obulamu. Tuwe ku ssente. Yatuwa ssente osaaga. Kati yakedde bukeezi. Tatemya. Kyokka media. Singa enkuba ejja ne munoovaawo awo. Ono byayo manyi ono ali kugabira. Obbi wange. Mumanyi mulaba. Omulaba? Naye njagala kutwala omukisa guno. Twala omukisa. Njagala kutwala akakisa kuno. Okugamba abasajja abali mu kifo kino. Bw'oba obadde n'omukyalo omwaka guli. Nga mwagenda osisinkana kusanga oli mu mbeera mbi. Mugenza okumalako omwaka ng'obulamu butereeredde ddala. Naye ng'ensonga y'omukazi. Omanyi
akulakulanye ne ku mulala. Omukazi n'omwaka ogujja afuna omulala Amukulakulanye n'omwaka ogujja toyagaliza omukazi akusanze oli mu luumu emu omwaka kwezi okuba nga muzimbye muzimbye amangwago muli muzimbi nga muzimbye ekikayumba kaabwa oba nyumba tenakusakola mwaka gumu n'ozimba kisinziira mpozi kati nga pentagoni gundi sigala kuzimba pentagoni ate muntu ajja kuzimba pentagoni ya nnyoko weya nnyoko yanyizeemu awo yabituta pasono kati ebiri abuli eri pasono allah tebikyali biri eri n'ogeza weesaza nga abuulira akuweerawo tebikyaliwo omusima yakuyisa obulungi muyise wakuyisa obi muyise bulungi kanani yatabuse kabisi kanani nibuuli otya kiki webale kutwaliza mitiibwa twalize tuwulire tuyite tijipemu kyogererawo oyagala tuyite odduke leero tukulina nanze namagoya n'omweru muneewe buli wokyogera mukagoyogera mumutwe anti onyiize tonyiiga komedi agamba moto yaffe n'okunyiiga ate anyanyize gwanyiize laba nenyinda etuuyayo zunga balumye tambula balumye togwa oyinza okugamba katikiro yakusinga obukulu togwa oyinza obutavaawo era okibakuwayo minisita mu kuganda kona kayimba selekta